tulina hiti yalo kati omwana wuno agandi ka lusombe namwe mukakatse nti nawakula vaasi tiwakula vaasi emu aya nalyoka tujja mwana mulenzi Machete. Zingomula chitambo chankute nesule gule masaka muchisulo chabafudde limbo ndiko nasosene nesika muganda byegwe batuzinga namasaka nutenyo nenjafuno okutya oluvanyuma nene kumya mukonze kanzije nkulabe nga bwempa nekuchatuta maluma je gali nasosene neroboza kubali awabo kumpye kibinga bavunze nnyo konze oluvanyuma zene chuso kuda kugwe batuzinga chali na fresh yo muchuzi mweguli olonga sala pulani kulaba nze we muisa bwe natandika emikolo natemya natya olonga ngumya mutima kwe kusembera jali okumwetegereza nga mwatu wa maje konze kasita yafudeda ulira we yangambye bukeza no semberere sasi weribi konze yafande tontuje byasembitya nnyo leka ngende ko mulebo butoje uli olonga fubutu kamisinde konze sifa na masasi kwe kufuru mabwe tinengenda mu buto olayingide bwete malusone kanjika ngandabye kubolu buto kwe basale kiso olonga sala pulani kulaba bwe mwetike kibinga zito wanyo konze na nimi olonga mbikula katanda kabadda ko kubiringa kuliko nalonga firide musanya olwamu bikula bwenti nevune ekyo kwe mutima nga nengo yetayambadde ulira sitani obulanga bumanya amaaso gaziri wala baba ganzija kukyatutte netegereze akaseera bwe kayita bwenti nga netegereza mwanese mukutu nasituka yetegereze bwe yalaba sifudde ete mukutu teyava ngamba kyotalyo kiwa muno ndeka nejabani kozo owulidde ngambye ekigwe gira newegera wulo papirizako obudde tebuca olwo nga songola kalamu n'ekitabo n'alumbo yatandika okuwandiika n'enjula okufa akaseera bwe kayita bwati wabula bwe yawandikanga enyimeme ne muziku kamu kitabo kyakozesa malufusi muyafuja konze bona botandise bye mwatuleka nengenda gato kimanyi wembeera naye we musanga olwo nga nkwata bumayita kana katone babiri kwe kufuruma bwenti nengenda mu buto kwe kufuruma bwenti ngobudde bwakaca nga n'abantu batudde dda n'emigo bajambadde nga n'abantu batudde dda n'emigo bajambadde konze bucanga abaseera lololo enkomye olwo nga